Ssenfuma bino abyogedde bw'abadde asabisa abagoberezi be mu kkanisa ye esangibwa e Kasubi era oluvannyuma lw'okusaba Believe TV eyogeddeko naye ku biki byayogeredde mu kkanisa. Wano nno w'asinzidde n'akubira abantu omulango ku tayagala kukungaana mu makanisa. Ekyo kiyita buzibe bw'amaaso mu by'omwoyo. Katonda ye yalagira temulekangayo kukungaana ku lw'okutaasa obulamu bwaffe obw'omwoyo. Bw'abadde abuulira essira nno alisimbye nnyo ku by'omwoyo era n'asaba abagoberezi be obutagobereranga bikolwa bya mubiri olw'ensonga nti omubiri guno ogukoma wano ku nsi. Obulungi bwe gaya abadde simaani. Bw'atuuse ku nsonga eziri mu ggwanga gamba ng'okufa kwe yali omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kaweesi eyattibwa gye buvuddeko ategeezezza kino kimulaga enzikiza ennyingi eri mu bantu. Era bindagira ddala enzikiza ennene eri mu bulamu mu mayindi z'abantu n'emitima gyabwe nti mulimu enzikiza y'amaanyi. Ekyo buyita obuzibe bw'amaaso era obw'omwoyo. Olw'ensonga nti omuntu okuba munna amasasi afe nga bino ebyakamala okugwawo n'ebirala byonna ebiguddewo biragira ddala nti abantu mu bintu eby'omwoyo bazibe b'amaaso. Okubiibya n'okuyimba tekuli mu bannansi bokka wabula n'ab'enzikiriza eno nabo bakikola nga bwe gubadde olunaku olwaleero. Abagoberezi abamu ku bo abasangiddwa ku kkanisa eno Believe TV beyogeddeko nabo nabo bategeezezza bwe bati ku kye bayize mu kusaba kuno. Kyenzize mu saaviisi nti nno tulina ebintu bibiri, tulina eky'omwoyo, tulina n'ekyomubiri. Naye eky'omwoyo kyo kyatondebwa Katonda kyava mu ggulu, bwe kiba nga kivudde mu ggulu. Which means kiwangula eby'oku nsi. Nti tulina ekintu eky'omwoyo kyekifuga eky'omubiri era omubiri gulinako omuntu waagwo. Wabula ye omusumba asabisizza mu saaviisi ey'okubiri Pasita Kuteesa Eli ono ng'awangaalira Bungereza akubiriza abo bagenda okufumbirigwa nanga okubeera ng'abeesigwa eri bannaabwe. Fumbira omulenzi najja amugamba nti njagala kuwasa muwalawo n'amubuuza nti omwaga n'amugamba nti I love her n'amugamba ekyo kyokka you love her, do you like her. Omuntu ono tomwagala bwagazibwa ekyo kubanga bwalabika niye mwagale olw'ekyo kyayinza okubeera. Ayongeddeko n'agumyawo bonna ababafunye ababeezi ne bakyayibwa obutabuliranga Mukama Katonda olw'ensonga nti naye aba n'enteekateeka ze. Bwegamba nti Katonda kyeyagatta wamukitegeeza waliwo omuntu kyeyagatta kati oluusi oyinza okuba nga wali wafuna ku muntu n'akumenya omutima n'onyiga n'olowooza n'okulowooza Katonda yanguddemu ate nga Mukama ayagala kujjawo oyo akyusa bintu byo yutani akuwa omuntu omutuufu. Eggulire lino likusakiddwa Katuliira Nelson Kremito 10.